Yiga okola pancakes oba kabalagala. Yiga okola Ugandan pancakes oba kabalagala. Bizinensi eno sojitandika ne kapito wa mutwalo gumu. Da video nenda kusaba ojirabe paka wajegenda okoma. Oyagala okutandika business eno ya kabalagala. Nenda kusomesa kabalagala wa business. Era tujja kwejusa bwe natandika business eno. Kicho ogenda okwetaaga tukanze chef Joshua Musisi video juwe like. Ogenda kwata amenvugo buno bundizo obutono. Either bumashinge obuteke mbawero obugoye. Na enze natuse nensalawo. Nenda bangate wenteka mbrenda chikolachi. Chikola mangu. So nakute bundizi wange buno nembu sam blender. Nenjuwa mwa amazi matono nyo. Amazi ganso bwesa kuwangu ya blender ku blending. So after I blended. Nen blending paka webifuka smoothie. Then we maliriza. Nenjuwa ata mix chenu nenjuwa mbawero. Jena badenjaga dogoeza. So we maliriza. Nokwata noteka mu cinnamon. Twasiza mu cinnamon powder 2 pinches. So namwezo okusamu cinnamon powder 2 pinches, ninzisamu omunyo 1 pinch. Ngapo okita bachenda bachobokola. Then womaliza ngo otabula. Jukira tulikola kabalagala. Kabalagala Ugandan pancakes. So bwe tumaliriza, tugenda soka tusemu baking powder tablespoon emu. Nenge leveled baking powder tablespoon emu ngeli leveled. Then to same soda bicarbonate na yo tablespoon emu na yenga leveled. Seza vyo na yu hili tu because we agaro full mia texture enunji ya kabaga. Then bwomalizo ino biku wapaka improving. Bino berange bibimba ejovu. Then bwomaliri zango some prestige margarine tablespoon na yetia emu. Bwomalizo rango okolachi ngo tabula. Juki atuli kukola kabalagala wa business. Then bwomalizo kenda kusamu vanilla essence na yo teaspoon emu. Obo ina strawberry nga naita ngatali nga colorless na yoso omusa wa chocolate. It depends on your choice. Wiso nga twagala sikaba customer. Then bo maize ogenda ku mixing. Trust me bona kola kabalagala no buli muntu yena agenda kumwagala. Then bo maize ogenda ku ato same cassava flour obaka unga ka muogo. You apply what's enough. Osamu akaunga akamala no nyiga. Oyina okufukula mix cheno teka ruba nnyo atete gonda nnyo. So ye yeah, your formation joino kubanga otwalira. Chemanyi buli muntu wano mu Uganda abasinga manyukola. Kabalagalona nembadete mmukola wemu kitegeeza twala version yange osolo kupira ngo targetinga akatala akaki akanene nze nyina abantu bemmanyi abakola ebintu bino ne bafuna sente nyingi so omalizo ogenda rollinga malizo ku rollinga ogenda kusala into different shapes nze nasazewo kubira creative nayagadde okujjawo guno omulamu atu kubagamba atino toyiyango musisi gwa kabalagalo musisi wa pan ninsirawo nenkola kabalagala ali round nenkola ne kabalagala omutima nkula ni kabalagala owa star era nga ogenda okubanga okiraba juke anze chef Joshua Musisi video jimpe like jitege favorite nda kusaba unfollowing kati watu na kumfollowinga so eno business usojitanisa mutwalo gumu no sika kabalagala we waka no musamu kabaket professionally either no mutwala kuduka obasi ekyo bato mutute kuduka ndozo laba omutima ninsala omutima gwange nengusa kitegeza kuyagala okukola bawo oba omwagala wo kabalagala so okukola obo omutima nga bwe nakoze so bwomaliriza either osoro kuata n'otwala una osodo kubanga otwala n'otunda wagaga joining at sub channel yango so kumpata sub so tugenda kusaka obuto afetu muleke ngajja so super kitchen school of Kabeka barista training to located kampe choko etula road to training ku Kabeka barista and pastries so tuina intake etandika ku Monday eno eno nga 22 week ejja bulichola bagulu ekyo kenda kisoma so registration jiri emitwalo musanvu ogenda tandika nga 22 omwezi guno kwetulimu ku Monday omalirizenga 19 mwezi ogw'omunaana gy'emyezi ebiri buli kye tutadde ku listi ogenda kisoma emyezi ebiri gyakakaddekamu naye bw'oba oyagala basale nkwere ku 7,000 olina okujja registering before Sunday wiiki eno yennyini gye tulimu ojja otandike ku Monday bw'oba oli interested enamba eri awo waggulu ku WhatsApp yobo WhatsApp ingako osoro kubera ngo ja registering jukira this is 100% practical one zone jango somee mwezi gumu miezi gye ebiri osomee ebintu ebyo nabyo nanga obira ku list ebya bakery obya cook obya pastries then bomaliza ugende witandikire business kusaba mpati sapinge kuyagala discount mwabave wala tuina accommodation then to offering accommodation wabwele kuchimu chona chipeto uko ne meals lunch ni sapa tu located kawempe choko itula road ngabu ochila ba ku list awo bogendo kubanga okisoma sobuto wafe ayidde we tumaliza tugenda kusamu kabalagala wafe wapani wafe bobo sika kabalagala ono oyina okufuukula that buto soka n'omuteka ko najja bwamaliriza n'omuteka ko wansi n'akuulinga olwensi nga tetwagala kabalagala kaffe kajje wabweru nga munda kabisi so oyina okufuukula that omaintaining omuliro oba ogumensuringa kubeerenga guli ogumontaringa buki
bulungi. Kabalagala ono tetumwetaaga ate nga amyuse nnyo nnyo. Bano tomusiriizi, waliwo abantu b'osanga basise Kabalagala nga yinayina amyuse nnyo, ate bw'omumyuse nnyo nnyo akaluba. Oyina okufuuka that ali golden brown nga amyuse naye nga tamyuse nnyo. So mbadde mbaga business eno gitandisa nnusu mutwalo. Nota oso otandika ne half ka kaunga ka muogo kaizo ka 12 akawago ka 12 buto baking soda wa 10 baking powder wa 10 bana eno business nusu omutwalo gwayagala business IDN kusawo mpati sapping ne ye namba so bomaliza kola upanibwo kumacha itamba naiba uteka mbake tuite mba naiba wapo oba we bintu byokunyola ku chai kwato otwale wa guru kuduka bomaliza otwala wa guru kuduka koma wo yambaleko bulunji obere smart take up Kabalagala bunji mu bucket genda ngo otumira buli office nengo opakinze bulungi oyina okufuka that Kabalagala buno opakinga mu silver plate obikeko bulungi so kubanga producing ekintu ekiri professional wese kyo soli kitegeza Kabalagala mulekero musambuvera kwata Kabalagala muteke mu bucket yambala bulungi staginga kukubo wola abantu bajjamu we bayita ngo obuntu obutadde mu silver plate buli ayita we motoka buli ayita ku kagali wa board we bigere ogabane nyina Kabalagala awo makawomera.